Namutikwa wenkuba afudde mbye mukire kikeseza oluwaleero alese abaana babiri nga bafudde nga n'ebyalo ebisoba mu kkumi tebalina we beegikaluba nga n'ekyokulya kifuuse kyakuwa mmanta anti emmere omuli ebitooke muwogo obutunda ebijanjaalo n'ebirala bingi omuli n'amasomero byonna bisigadde ku ttaka. Ebyalo ebikoseddwa kuliko Bukemba A, Bukemba B, Kitakyusa, Wattuba, Njeru A, Njeru B n'ebirala ng'eno ennyumba zigudde n'emmere. Abaana abafudde kuliko George Mayumba ow'emyaka 8 n'endagire Kisakye ow'emyaka 9 nga babadde bayizi ku Njeru Primary School. Enkuba bwe yazze egize ettaka oba jjajjawe yabaddenga ku bbali sinza na kumanya. Kibuyaga n'ayungumya enju nagenze okuwulira nga nsigadde mu bbanga. Ente zaffe bbiri zifudde enkuba ennyana tetuyina buyambi bonna n'okusula tetuyina. Abatategeera mu bitanda abaawunza baakubiddwa ebifunfuko batakyasobola kwogera be bangi. Tetulina katusigaza wano ebintu byonna byonna bigudde embuzi zifudde ente zifudde. Kino kisitudde abakulembeze okuli omubaka omukyala owa disitulikiti y'MPG Ted Nambooze, ssentebe wa disitulikiti Martin Ssejjemba, ssentebe w'eggombolola Godfrey Nalima ne bassentebe b'ebyalo okulambula abantu abakoseddwa enjega eno. Funye ekikangabwa ky'amaanyi nnyo. Ne nkwata ku kayumba naye bwe nkutteko ngeza okwanga kayumba ngenda nako kwekkata ne kagenda ne ŋŋamba abaana abayimusituke buloka zona ne zibakubanga nze nziruse. Ebizimbe bitikuse ebimu biyise. Emmwanyi, kasooli waliwo ebitagenda kuddira ddala. Nsobole okukola ripoti namutayika gye ŋŋenda okuteeka bulijjo gye muteeka ssente zammwe ez'omuwi w'omusolo ze musonze okuva Kajirita. Kino ekibamba ekitagwanga wo wano naffe tweyambiseko ku ssente ez'ebigwawo nga tebiraze. Kyokka bano basabye abatuuze okwettanira okusimba emiti egisobola okukwata ku kibuyaga. N'olaba akyankalanya obutonde bw'ensi gwe naawe n'ogamba aye ebiti binkwata n'emiti ŋŋenda kukireeta basaba ne bannyabo mujja ayinawo ogusimba ogusimbe. Tusaba bazira kisa mutuyambeko. Kusaba gavumenti etuyambeko. Oluvannyuma poliisi ezze n'eggyawo emirambo ne gitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro eggombe okwongera okwekebejjebwa wakati mu kuwakanyizibwa abatuuze ababadde tebaagala etwala emirambo. Leo kakati abantu baffe babatutte tugenda kubakola okubafuna okubazzi. Batuwa pesitimata mubukola yoki? Bagasiwa abaana baffe eri tugenda tukola nga tetukola ki? Tulira amativu ne gavumenti eno ku byekoze bino. Mu bufu bwe bumu, Namutikwa w'enkuba eyafudde mbye ng'ajjudde mu kibuyaga n'omuzira bigoyeza ebyalo 8 ebisangibwa mu ggombolola y'e Buwooya mu disitulikiti y'e Buvuma. Abamu ku batuuze abakoseddwa okuli Edmond Kakungulu, Victoria Logose n'abalala batunnyonnyodde engeri gye bakoseddwamu omuli ennyumba ezitikkuddwako obusolya n'okwonoona ebirime omuli ebitooke, muwogo, lumonde n'omuceere. Ssentebe w'eggombolola y'e Buwooya Samuel Loma annyonnyodde engeri abatuuze be gye bakoseddwamu n'asaba gavumenti ng'eyita mu ofiisi ya Ssaabaminisita okubadduukirira. Naye tusaba obuyambi okuva mu ofiisi ya Prime Minister era edduukirira abantu baffe ab'e Buvuma. Omubaka w'e Buvuma Robert Migadde Ndugwa alambudde abatuuze abakoseddwa n'abadduukirira n'ensigo za kasooli n'abalagira bave mu kwekubagiza basimbe kasooli bawone enjala. Ekiruzi bwe tufunye tujja kukozesa okulaba nti bayambibwa. Naye tubawadde n'ensigo tebufiirwa tosula ku malaalo. Tubawadde n'ensigo yes Kibuyaga yakosezza naye batandikirewo ate okuddamu okusimba emmere nga bwe tulinda ebirala.